Imana ishimwe. Imana ishimwe. Muraho. Mwiriwe neza. Muranezerewe. Tubahaye ikaze muri ubu bukwe. Nsanze babagata obeda tu communicating ngamanya kutuka mu time. Nebwe maso okutula bwendi. Omuntu omwe omunene mu ggwanga nankubira essimu ekyamagero kyembadde njagala n'enkifuna. So nja kukibuulira abagole mu kiseera ekituufu tekibadde kyangu. Nsanyuse nnyo okubalaba mwenna abali wano. Nsanyuse nnyo okulaba ku mutabani wange Eddie Kenzo ne mwala wange Fiona. Tukyabalinze Namayumba. Njogera nno nze manyi n'okwogerera essaawa 6 naye kati ebigambo essanyu libibuzizza. Nsanyusa okulaba abazadde ab'enjuyi zombi abalaba abaana bano nga tetunnaba kubalaba. Omwana okumutuusa ku lunaku lw'embaga si kyangu. Tubakubireko mu ngalo abazadde. Abazadde abatuzaalira omwana omuwala Rachel n'abazadde abaasindika omwana omulenzi Lucas Rubyogo, tubongere engalo ez'amaanyi. Ate tukubire waggulu Mukama engalo ez'amaanyi eyaleeta ababuulizi b'enjiri ababuulira abantu enjiri ne bakyuka. Banange Pastor Bujingo, taata otuzadde weebale nnyo munange, weebalire ddala byonna by'otukoledde, omukwano gw'otulaze. Ebigambo binzigwako naye weebale nnyo, nkwagala nnyo ne Mami Susan mwagala era omundabira. Tumusubiddwa mu mikolo gino naye obubaka tusaba obutuuse. Apostle Grace kano kensiriseemu kalaga nti ebigambo sirina. Kituufu we wansangira nali mmenyese naye nga bwe ŋŋambye love never fails, omukwano gwe wandaga gwegwa. Pastor Bujingo nanjagala ansapoti nze y'omu ku bantu ekyange akifuula kiki. Ndowooza ne bwe nyina show nga December 6 eri London simanyi obeera onajja kuba buli gye ntegeka ebivulu ajja ne bamukubira amasasi ebiseera ebyo nga tebamukkiriza kwogera gy'alaga. Yayimirira ku kituuti n'agamba ŋŋenda Mbarara, abaagala okunzita olwo luguudo lwe ŋŋenda kuwagira Levikson. So omusajja risking obulamu bwe for a man gw'ataazaala mu ntumbwe. Mukama akuwangaze. Thank you. Ompadde ebintu bingi oba ne biri mbyogere bye wakoze. Okay. Mukama kuwa omukisa. Ne kale twensobola ogamba yampadde n'ente ng'eyina eggwako eyonsa, bampadde ente n'ennyana. Mukama akumpangalize.